Mwana muwala ono Lema Namakula ino kolabo kati yakubiri ng'akola ne bano baana balenzi bano aba Beatrice muganda wange oluyimba omeze era lwamaze dda okuba nga lufuluma. Jjukira nti nno kolabo yakubiri twalaba wali basooka ne bafulumya oluyimba Gutuja muganda wange, kayimba katinta muganda wange nnyo era katambulira ddala bulungi nnyo. So oluyimba luno nalwo balutadde muganda wange, osobola oluceekingako ate nekiba nga kitambula. Naye nga njjukira nti nno ankuti akatambi kaliwa kaakano ak'omwana mulenzi wali King Sawa wano abadde ayogekera wali ogenda munaye ku mukolo, abadde ng'alina omukolo gw'agenda okuyimbako. Kakati nga bw'omanyi nti nno King Sawa ennaku zino omukwano ayagala nnyo oguwa bafaanizi be muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi, era nga bw'olabaawo omukyala amulaajanyidde n'agamba bannange bulijjo nkulaba ku TV nnyabula kati maze ne nkulabako bannange nga kirungi nnyo, naye nga wali wonna kitambwidde ddala bulungi nnyo. Ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano naawe kyerabireko olabe nga bwe kibadde, olabe nga laavu wali weebadde empitivu muganda wange, ate ndyoke nkuze. Mukwano gwe muyimbi wange asinga mukwano okulabira ku TV bannange namererire tababana mukwano bannange nze sikirabangako bannange atowangale nga gyeri mukwano akakube nga gyolingo labi Bye.